Sabaundi siwe chibina cha DP, jira disiranda, mwenye mivoro ngiri ya chibina cha NUP, jewatu kwa kula ngiri ya bajeti, ngatibabia buzi zako. Unagamba, wadenga bako lomuli momulu nji, ogo kula gegwanga, evimu kwebio, evino kolebwa. Obla na wonga wakurudo lufuganya, baino kuende boza yawe, mwebio evya isibwa. Singapore seno, wajiro nchizenga nuku, sandi badena kukaya na kuona. Na yoku jiro nchinga anti-opposition. Ngate wali wade kusikinga idea ya opposition. Ne invitation yu nate tuwa funye. Wabula kumkutu ntimu ino mkoro mwezo kuhiti. Anigo itila kumkutu ria. Just kumkutu. Message kumachanti jangu. Chetumanyi content yerichi. Kuwanga wengenda obansu wilo kuwa yo statement. Wapa tukatipe statement. Chinu mituenda tegeira. So to be wagira. Na yetu rozanti next time to be better. Idea nunji. Na yetu rozanti. Engeri yoku nyigiriza abantu erina tunyigirizi waneno tetujja kukiriza tujja kubera aba DP tujeyo idea ya fe olumo inzo kuba go tukulembera nenga idea yo si yensufu mungeri emu onategeza nga ebagenda okwegatana abakabalala okutula mu lukiko lwa yala era bino nga biwemeddwa mu mutwe abekitongo kya East African Affairs okulaba butya embeera bweri naddala ku nsalo nengeri abantu baayo bakolamu emirimu wamu n'okumanya ebyo ebibasomoza malaba Busia, Wakaka, nga tuogeraganya n'abantu ku nsonga kizze obutakanya ze balina oba balaba batya ku nsonga za East African Community n'ensonga z'obusuubuzi zitambula zitya n'enkaayana eziriwo abasuubuzi beeno n'abeeno bakaayana so twagala kutuukawo okulaba ebiri mu bitabo bikolebwa truck birolewe bituuka wali ku boda bimalawo ebbanga lyenkana wa You know, woba wasasudo musolo, eno bakutulugunya kifanana kitya, woba ina kasoli wongo yagala muyisa kitufu nti asolo kuyita omu bwangu. Onera ko odda abantu abo abakolyako mu East African Community okujja bayanjule ku kitebe kyabwe ekikulu ku yafesi ya East Africa ku Kingdom Kampala okusobola okubasiima olw'ebyo bakolere eggwanga. Okoola bana Uganda mwena bali eyo. Woba ina kwomanya yali akolera mu bitongole byali mu East African Community. Agende ku district alabekao obala bala DC omuntu yenna aweyo na dalakao RDC abakulira abakozi ebipapula byabwe deni wo bajabiwereza mu East African Community wobosobola jangu ku office ya East African Community Affairs etula ku Kingdom Hall ewalinga Shimon wotukao bagambe ugenda ku Ministry ya East Africa waye ebipapula byo bajja ku officer Obo mkozi akora kusongezo. Mungeri emu onagamba, enguze yeyongedde wamu na okusosu la mawanga, biandize gwange mabega, wabula sebe government, okuwa tabulu nye songa za mabati, wamu na okulondola abo wana, abenyigira mkunyaguru la mabati, ngate watade emu kusosu la mbiti wabia mtu yu ena. Bali yeyo. Institutions of police, ne court, ne bidala. For now, kuluno voka tuleke, bitambule mu mitendera jetulaba. Ate njagala kusaba president. Soko te kama tu, toko teke mupamba, to uliza kuwanga abantu bagamba, president anagamba chi. Toso kakuli liza nsongezo, kuwanga tuwe kuroza ante vano baba batume. Era ministers manyinti, taina musango okutu sanga kumusinze. So nabalalamo nabali yeyo, tuloza nchetu, ate ministreno, tulemela kriminalizinga nyo bantu. Tinegundi ya tute, negundi ya tuwala. Ministry nene, einama batika karamoja, einage unyoro, einaga Northern Uganda Affairs, einage teso. Kati sometime mbasa asavye, siso wala kumanyatikari lebo ili gano gachi, gano gavunyoro, jovanze mba karamoja, gano gakaramoja. Senda tegeza nga ya wadeno lukungana, nga batesa kusongezi mwezili mabanansi. Onagamba, tebasa wala kubela muka kwa East African Community, nga tewamaze ontalo. Noeli ni kulaba koo. Delta TV ama sukurum.